Oluvannyuma lw'ekizibu ky'ebbula ly'amazzi amayonjo okweyongera ku kyalo ky'Busambaga ekisangibwa e Katabi mu munisipaali y'Entebbe, abatuuze bavuddeyo ne bakubira gavumenti omulanga okuwa ebibiina by'obwannakyewa ekyanya ebisaasaanya amazzi amayonjo mu ggwanga lyonna. Wabaddewo okutongoza nayikondo empya eyakwasiddwa abantu b'omu kitundu aba Mission for Water okuyamba ku batuuze okuba n'amazzi amayonjo mu kirombe zooni Katabi-Busambaga mu disitulikiti y'e Wakiso. Mission for Water ekwasa mutongole. Ebbula ly'amazzi lyataddewo okusika omuguwa mu batuuze ab'e Katabi-Busambaga nga bagamba nti balina okutya ku kiki ekiyinza okuva mu kukozesa amazzi wamu n'ebisolo. Kigambibwa nti amaka 7 ku buli 10 gokka gegasobola okufuna amazzi amayonjo okuva mu maka agasukka mu 8 ekitanudde abatuuze okukubira gavumenti omulanga okubayamba ku nsonga eno. Mission for Water webanga ezeemu ansa yaffe okusaba kwaffe ne tuwa oluzzi ne tuwa nayikonto weti bami tutukisa dokwanga ngatubebaliza ddala luzi olusavi nga kumpi Busambaga yo napaka eri ku barracks kano nakali de kitundu kyabu nono nga bonna bajivayo ne bajja ne basena ku luzi naye ngo luzi olo olutuuka ko lunywera mu ebikere ente embuzi nga ne mukoka yenna agwero omwo ne tubanga tufuna endwadde ez'enjawulo. Ono era ayongedde n'atubuulira okusoomooza bonga abakyala kwe bayitamu era ne yeebaza aba Mission for Water okubawa nayikondo eno nga yaakubayamba ng'abakyala okufissa ku ssente z'akameeza ezibayamba mu mbeera zaabwe nga bba abakyala. Ate nga we tuba n'amazzi ga taapu kituufu malungi oyinza okugamba tuli ntebe naye abakyala bati basobola kusevinga ka ssente kugula byeyambisibwa ng'abakyala ndala nga tuuse mu mbeera zaffe nti kati essente ezo ze yandikozesezza okugula ng'amazzi buli lunaku. Mission for Water yetubanga twasobola okukwatagana nabo ne bakkiriza okutuwa oluzzi wano olwa community ate ne community nekkiriza okuwaayo ekifo ekyatuweebwayo mu kyano weyona neero si nekkiriza okolagana wamu n'abatuuze ne tulabanga tufuna oluzzi luno. Njia kwebaza bwebaza ba Mission for Water. Bino we bijjidde nga waliwo nayikondo ezimbiddwa mu kitundu kino neekwasibwa Godfrey Wandinga omu ku bakulu ab'ekitongole kya Mission for Water era n'alaga ekigendererwa kyabwe eky'okubunyisa amazzi amayonjo mu ggwanga lyonna. Yani gavumenti eyagala abantu bafune nga balamu. Ekyo nsuubira nti gajja tuyamba okuba nga tufuna abantu abalamu ate abatamala mudde mu birala nga tebasobola okufuna amazzi amalungi. Okusinziira ku Irene Mukulu omukulembeze wa Lions Club y'Entebbe bato omukago ne Mission for Water era nga guno gugendereddwamu okwanukula abantu abakaaba amazzi amayonjo. Aba Mission for Water bawonyeza abantu endwadde eziva mu kunywa n'okukozesa amazzi amacaafu naye ate era bw'otunuulira era babawonyeza okutambula engendo empanvu okutuuka eyo gye babadde basena amazzi naye nga ne bw'otunuulira oluzzi lwe babadde basenamu amazzi lukyafu nnyo mukoka yenna akulukutaali mukazambi yenna agenda mu luzzi. Mu kiseera kino gavumenti yasabye okukolagana wamu n'ebibiina eby'obwannakyewa nga biwagirwa ddala nga bwe bikulembeza amazzi ag'okugabira abantu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. SSENTAMU Moses yakusakidde eggulire lino ku KTV amalindirire.